La ministre de l'éducation n'est pas là pour basomer là-bas, basomer là-bas. N'est-ce pas babo? Tu vas somer dans Uganda, comme Uganda tu es somme. Ye ministre de l'éducation n'a pas. Aba kugambolinga chogeza kutegeza. Aba be bali bwelu basoma aba feba tudde. Ibi chichi musefe. Every evening aba no bwala kakati enjaga yafuka cha. Yes. Cha misana, cha guro. Nenge chichi bileta ntino. Ministries is responsible. Are you serious? Are you serious? Chitagera nti nabazadde balina engeri ba neglect nzemu abantu abaana baabwe. No, kiriwe kitali muzadde atalabirira mwana we ku nsi ya Mukama kuno. Oba mulabiridde mu ngeri etya oba etya. About sex thing. Buli muzadde abulirira omwana we mu ngeri ye. Wabula emirembe gye gyononese. Naye emirembe gya kakati nti abawala abato. Youth abawala ekintu kisusse nti abavubuka ebintu ebyokulimbirirako kati bingi. Bimanyi baba malala yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino wabya awokute wafu ate wajana po wano mulanga abatasaga zino chano zora beza ba doctor nabamu abalangira ko bulango batya natera tubaneza ku program ya Airsex and Talk wana wansinza ne bagamba mugamba mti abajana je musinza kubanga mtwe kanyanga mwe mugamba nofe ngato parliament wega tugwa sex and talk wega wetugwa badi ya mkada cha mwe kubanga fetu abagamba bro tuleta ghetto parliament obongo ne mbute ne mubutunza kom politics ne entertainment tuko ma okay ne tugamba no katufuna kengede nja uje tubaka kanyamo bula mugati baita sex and talk omambera ebintu ebinja wetuka yetukubaganya ko ebiloza lago bawulya sex and talk otegela je yo ulya Patishigatawa mugobo tegera ki omanya it's just fine just kuleta kubango okakanya kubulambo atene cyane tubanga tukuleta ibintu bindi no bango biga there so many people abali nga baba gamba tuina budde basenga tuina budde bagenda mu bantu bakulu tubuya but no fetu akugandaza mwana tugamba no katukuleta sex and talk tubanga tuina mina maji tweta ejinyiga bana Uganda atobe munaye nga nawe ofuna ko chotegera aho wensinza ne mugamba tubela kai wisdom official page tubela ku fresh light ne ku point media Nacho mkwano bwe mugamba beto ezo zona ze sisters genda yo mkwano o subscribing o commenting o sharing o benga okanya everything the night batelai o bashitagira mkwano atenga alina kola lelo twalese ekintu echenja rochitia mwejo mulaba kai wisdom ya tura no na kola to zene Dr. Roger na yo mwalimu kintu kino agambye no fati I'm a doctor I can So we're considering so many people, no Rachel. Can't be here. In the general, on a parallel. Make him into being a dinga bantu. Make him into being a dinga youth. I'm facing a lot of challenges. No Rachel, I can be nice again. I better. To a gatago, it am on yumba mwali. No Rachel, tula wansi. To our friend, to our friend. If I simba the down, no sex and talk. Yes. No Rachel, can the tawan to one. But to pose a later in Comeo. Nanga Sigana very song in a tandy can a doctor Roger, because it's already in a building. Yes. It was your first time to be here, so. Kali nange neazo kwera ku program ya feno sex and talk nesme sex and talk chichimanyi sex is man and woman talk is kuogera yes twabigata wa mufe wetu kati nange mwebale kundeta ku program ya feno ndo nange njaganda betu ayemu ne criminology simanyi crime cartel simanyi bakola bichi the baddest konkola the baddest Tulia tuwa wako ne virgin Mary. Mwishitake, nabona tuwa inamba. Aina matuga linga gagundi. Mwa gamba. Fatia tuwa ndiza na gagundi. Kale, doktor, wabale kufuza kubantu. Ate kanzile kono rudeno, mani katapu kanyamba unakola leno. Ndaka ni baby bella abenga vuza kubantu. Ne mwagira mani yonge mani yeli. Muna iwatu kubia. Chano mia mkona. Hino sigara muka saati. Kajia mofu ne timu endale kuza. Ate chizia kutimu yange. Vuza kubantu. Amanyane Tobos, Isabella, the virgin girl,
okuva mu ghetto zonna Uganda. Bomboka. Zona zona. Banana. That's virgin then. Katero, mbuza kubantu. They call me CRIME, gumanyinga crime katero. Eke. Abaka uzinege chairman we. Kale be abantu banyira mu nyumba tasaga mwelabye nti wood yabera ko kamera. Okuba tusako ebifananye ebirungi no kubi editinga oyo wood mukama wafe yabera ko kamera. Era we really appreciate omulimo gwo bangu tukolela. Yes, kambe ngenda ku telephone lama ejerna ko oralero. Tulabe ate doctor gwenye na lera gena tugamba ki crime katero ndoza ye mmanyi kabaka we manga ya bitabula utabuzina bifoto na abikola tanela da end da biza kwa mchimanyi bwatan kokogera ayogera point point. The same time unakorayo impisa ni virgin girl na ndo za mai mwala mukakam era mukama amukomi asobodde okwe ku mamu geto naba nga solo bela mu embera yona dia surviving ram ate bulijo munda bana ba wala bemta naba unakorayo sibalese nzize mbwenti ndese mu doctor abenga gato mulundi gum abenga bachikiria sicho bana ngane sinyo kubaga tabonna nabo sina bana amarako nabo oko mulama kugamba gutyo gwali unakorayo njaga tunulire ku youth oba kubavukuka nti walwo ebintu ebisuse ensanji zino nti okujama embuto kususe abana basuso kwetunda abana kwegamba simayi na kumaya jinjagala emnamo nakola tubenga tunundira mbera che videmu abana okufuna embuto mbera che videmu abana okubanga betunda mbera che evidemu abavubuka bensanji zino okwetanira ebiragalalagala nti ensanji zino omwana okunywa enjaga chwalanga kya bulijjo tebakyatya nakutya abantu nabeera bangi tatya asobola okujja enjaga enakola tya jaga kumanya nsonga ki ezeetedde abantu okuba ng'ebintu bye twatwalanga edda ebyamaanyi ennyo kati tebirina makulu kyebikola nti Dr. Raina osoosanga omuwala nga ali pregnant n'ajjamu olubuto ng'alaba kya bulijjo oshegera okuva n'atambula n'agenda n'ajjamu olubuto alaba kya bulijjo gwe ne bw'okimugamba it's nothing oza mbeera kyereetedde ekyo. Ok, presenta neyanza neyanza yo okunkyaza ku program ya Sex and Talk nga basically tunulidde nnyo abavubuka mu nsi yaffe Uganda okutwala ezamunesi zonna ezituliraanye beebaza nnyo mwena abatubeera ku programu zaffe ku Kawisdom Official mu ku Flashlight Channel Uganda awamu ne ku Point Media tubayo mu kamuli ate bamukuma mugamba nti bajja kwewuunya nnyo nti lwaki leero ndi ko mu social life kyanjukanye mu politics nga nkyaza abantu ab'enjawulo nange ali bankyazizza because tulubeere eri abavubuka I'm sorry, it's not Katumba, it's crime. Nga take a day. It's a song as enjoyed the whole manga. Nantulaba, Abavoka, Nakuzuna, Avalins, Navawala. It's too video can be that you know it to binge. A soaker than a soaker, name blaming. I'm also a minister of gender. Gatomani gender, Chichi. So a minister of health. Minister of Gender, tamani gender chichi. Babe, tuina mu Uganda. Nobera Minister of Education, ningabana basomera wa, basomera bulayi. Ninga ababo, tebasomera mu Uganda. Kwa mu Uganda tetusoma. Ye Minister of Education, ababe. Aba kugamba olinga chogeza kutegeza. Ababe bali bwelu basoma, abafe batudde. Ibe chichi munsefe. Kati contributing ashitya kuchino chitogede. Okay, lwaki nchete mu angeno chiri nti. Aba batukulembera, abalina okwasaganya zino ensonga. Bali yeye wakuti wameche chini. Bete ndogo na gamba. Aha ndozo chisigambe chitu. Bete ndogo na gamba teba fayo. Njako chokula bilako. Gione vile kati musanji na kuzino. Aba na bobo wala. Zetambla kwa wakule nesu sanga tino. Every evening aba na bobo wala kakati. Enjaga ya fuka cha. Yes. Cha misana. Cha guro. Nenge chechibile tano tino. Ministries is responsible. Chezi fayo. Ne minister mwenye na ye muwidi. Are you serious? Abamu gendo buzeka wa ntibaba twarwa na mukasa. Oyo kola mukasa kenga to akoba nga. Kati shitagaza one of the reasons ebyete abana wana okwita mwene embera because abantu abatuli wa group betulabira ko tebaye na chiba koze. Na bazadde rana bote babu. Awe ni doctor, awe ni nyinyi goro za chiche bandi badenga bakola. Nandi kakati watch Twitter neighborhood. Neighborhood watch. Nensanga mwalao wa Katumba wa criminal nga inabi yako ne mukanga vula ne kakati yoja kwesa nga mukanga vula omwana lwacho okuba weed kumbe criminology ye superstar wayo sigambe criminology anywa soja kwesa ngala it's no more ndenzi bilira sinywa no sanga dantino chairman we chalo ye kabaka wenjaga ne ata abanyu benjaga bomo mu chalo
Nate waliere mumbe gama tikola bien kola tokola bien kola kola bien ngambe tokola bien kola kati doctor chogamba ntino no I don't know kati njagalo tubolire bichoze betwinzo kola even though abakulu abafe but like tebafu deyo oza bichoze tukola ntubako oba how we can inspire these kids oba these youth okubanga bava ko ebi ebintu ebinjo and charity begins at home. Okay ngaba chitu chatu begins at onenge chiko chabiona chali birthday nti our children, our friends, sensitized. Tiba mani chibi chiri munja at the end of the day. Tiba chimani. Chiri kwa wana kugama, tino, everybody is a footballer. No mlema is a footballer. Mm. But how do you, tiba yamba tutia to become, to kuwa skills, ezu kufula, tino, ni msambi wa mpida. Mm. Chachi mnawana abanyube njaga, nawana abana abajamwe mbuto, tino. Chivi ichi echiri mwecho, chito kira dara, umine usangu olimu urunadi ningo, chima indi dara, and why? Okuta chivi. Oroza, lockdown, contributing au kuchaba na kufine mbuto? Lockdown, ya Uganda yo, ya contributing 100%. Kuchaba na kufanga wafine mbuto? Kutola, last week, waduwa company zuko liengudo, esorote yoguru leader, bajo wabide, abana rukumi movie na plus, baba kubia mbuto. It is the results of COVID-19. But the COVID-19 is the problem from top guys. Katika mpocho ukula vilako. Oso ula ukunga amanti. Ama kanisa, gegeno mgatiko guabantu. Ama kilasi, gegeno mgatiko guabantu. Ate owinu. Beri nyako no kweri nyako. Awa nyini soko simbe wakati doctor. Ndi kusaidio crime kate. Yes, I am. Ndakale owe ngotugamba bichi. Mbela chevi deko kubangabane insanji zino. Okunye njaga chafika chavulijo. Omwana ofuno olubuto chavulijo. Kwe gamba baine bintu bebe tani de insanji zino. Ngole vila dala. Teba cha ina nanso nye maso gamba. Dala. Njaga tutuaka atu jikube nyo kubere riyaba jinyo. Oshita kende. Mpulida. Na hati natariyo mtu kubayigiriza kunywa njaga. Chimubamu. Nechilala, echo njaga. Nacho cha kunywanga bonywa amazi. Okimana we chotia. Soko ileko. Ngabonywa amazi go chimanyi. Nga nyota we kulume enkala mata nonywa amazi no litake zimukuba nanyo enjaga. Are you serious? Mukuru hey. Moderator. Hey. Atatu cha kukirizgana kuchamya abana abana miaka 10 nevi. Hadi kuliza, hadi uliriza, uliriza. Munyo nyoro olu. Hey. Olo kati nkugamba ebiretera. Abana okweta nyo. Aha, okweta ntina obi woma. Oshagade kai never kwecho ne gamba nesichiwagira mtu chikoze salwachi tuchijamu endwadde ngachi oshagade tulwala ero bilaba ne kugundi ba wandika ko tuberculosis anti tlexogera no mtu kati atamani kati waenda ko crime right now togela na abantu nga ochimanchana na budde genda kunonyeleze njagede anti eliyaje anti eliyaje ndo jivumirira atakati kankuli abasingo jivumirira be batajinywa ngo bando chimanyi madestina nate mu covid bajinywe denyo. Baba gamba mbo COVID. Awunye nja, gundi nja geonya COVID. But awo wenjaka lilompele bichi. Kaisaga tuchikube nyo tuchochi bikuwa hiyo bechita asa. I know that. Nesoko, hey. Njaka la kubanga rai neo tuyamba yansi. Promo etu mbuliwa tunu la mkamera. O ino kumenda shwa ntio adding something gempa. Somewhere. No, katila lombole, crime, bibichi. Ebili munjaga, brother chombo. Ebili ebili munjaga. Kati uliliza chisoke radala. Kasokempe wa device hao. Njaka bajinywa, era nunja, bajiagala. Habata jaga la basi galinga bajiku wa nechiri wechiti. Omuzade ye nanga ibatukani charity begins at home. Eh? Oino okugira abana okuvuta kuvuta kwa lachio vuta nyuanjaga lwa nsonga zino bidi. Sibuli ajinyuanti ya gwedalu. Ochitakede. Nsonga bidi. Enjaga. Esobolo kule meso mwano kusoma. That's one. Ochitakede. Enjaga. Uwabu bado kena kuangale miaka na osobolo kuangale miaka meka. Chashe meso zawa nabageto soma. Hei, yeah, abana baketa tasto ike nyaganti yesunazo dao no sunala, no vivako. Sude kupoyenti. Oho sude gadi. Che tutegeza olo mwurimi wafe, erobesa. No olube lango oloreza mchifo chimu awo. Njaga. Kubanga, buli omaji weli ajinywa na akola. Awe njini. Nga akola nyo, neba ya ajinywa, atene mwala mwa amanyi. Oh, the point yu mwana no jayo gede. Ntipula tuba nga tunywe, omuntu wanyo njaga. Emulete okube nga loreza. Oh, cholo, like, what I think. Oba chobo gamba abantu. Olo oze okunywe njaga. Wewe wanga chile tedo mtu okube nga loreza, utaloreza, like, outside the box. Chikontributing ze nyo kumwana wa geto kubona abona. Kubanga singa vadeta jinywa, osanga ya loreza na gena na akola somewhere. Oza chikontributing. Chilimu na misi, antisa bajinyo, na kuwada gundi ya kizampo ne gamba, eri ya bajinyo anga bakozi, nga yege na muwa kola.
Neba yolinge genda musu naza. Awo doctor mjagalo yogede. Nabela. Nabela. Neda chilewe chitikati. Nekati. Wali mwa abantu. Njaganga kisa behavior. Nga mpisa za mtu. Nacho chichibao. Chibao ngori ya yono muse. Neba wahiri zambwe yonjakatize kankubuli. Besi zo kula vanga bata abantu. Abantu bakole misange jejamani. Bati banyo anjaga. Kumange njaga erietia. Njaga wotani kwa jinywa. Ngo ine bintu byokole ebichama ekubisiza we kitengo notya nokambe chonchezo nyi sijja genda kwa bintu bibiri okamba kitufu katika kugereza ngenda kubba kitufu ngenda kufuna nate ndala ne gamba ulira ate ndala ne gamba omulalo mutima ne kugamba kukama ngenda kufuna jendaga ngale kugamba nesinga bakutirayo kati we kango oli confused. Oshisegede kati norobelao. Kati ampane bila msonga che video kubanga bana esanji zina imbuto zifuse imbuto abana bafuna imbuto ko. Ata bana government laje obonenya abatukwatidda bana kateri covid ne baba tuze waka. Before covid ya bana bali ati bafuna imbuto bali bazifuna no za nsonga che letedde kubanga bana ku myaka. Bwavu. Bwavu nabazadde bayine batu kedda ngoli akugira omwana we katachi ayina budda roza center inogenda kakalukane yabalese wakata manyibi bakola. Ni wana ababulira nembera yo bwavu je batutaddemu no bwemachabaina nabyo kuwere wakani batushura nga bana te basoma ndi baka tubera bera ndi nawe tawazina ngasina bagenda kuchanjaga ozabela chechi video ko kubanga bana esanji zino abafu nembuto beyongede nzendo zana abavubuka ba banji batya abavubuka abato atenga otunulira kulenja Uganda sira gantina bakazi banje singa basajja songa mbotanti abasajja abavubuka banje abakazi banje naye atoso sango muvubuka omunga inaba wala batano nabana be nakuzina bakula mangu bali kazi bureira nyasango muvubuka omulala inaba na inaba wala 10 ngabonna baba inengeri ja bakwasaganya mso echo mwendo kwa bakazi okubera omunji ndoza chekene katonda let TV zibono nye. Abana bawala bato ekisooka bafunye embuto abazadde ku myaka emito bato lwaki batuuka kweyembeera okuzaala nga bato basaala nga bato olw'okuba nti ulira soko mpulize nti bayinayo bana abasajja ababalimbalimba abasajja guys banaye balimbye nnyo abawala abato kati bw'oyogera ekyo looza abazadde tebalina engeri gye beesuuliddemu okubanga tebafa ku baana baabwe kuba oyogera ekyo kijjamu ku muzadde okimanyi no let me tell you okimanyi bella the moment your friend to your daughter the moment your friend to your boy agenda bella nga agamba no I'm not going to do this mami anawulira atya kitegeera nti n'abazadde balina engeri gye banegrectinzeemu abantu abaana baabwe no kiriwe kitali muzadde atalabirira mwana we ku nsi ya mukama kuno mulabiridde mu ngeri etya oba etya about sex thing buli muzadde abulirira omwana we mu ngeri ye wabula emirembe gye gyonoonese naye emirembe gya kakati nti abawala abato youth abawala ekintu kisusse nti abavubuka ebintu ebyokulimbirirako kati bingi tugamba tunonye abasajja byebimu kasita obeera muto gwe ne wettanira nnyo abasajja byebyo bivaamu ogenda zaala ng'oli muto ogenda kusirana mbulamu tewali muntu gwagenda kuuliriza tewali kintu kyogenda kwogera omuntu awe nyinyi bera njagalobere ngompa advantages ziri mu njaga koze kintu kinza kwera kibi kyonna mulaba nabo yenga tazala waba no magezi okutazala mangu ensonga ye njaga yambadde njagala tujawule muko nti enjaye eina waliwo enjaye eyeddagala habo. You understand? Wali we njaga ene yokufuuta nga wola basi. Katukubyo nache tsinga bulonje. Ndoza enjaga. Buli omu janywa nnunji. Ena side endala ennunji. That is medicine. You understand? Wali wo another side chiringa gamanti omuntu obera ne advantages and disadvantages. You understand? Just interchange aganti ena disadvantage nyingi okusinga kwa advantage. Olusi bagiwaliza. No, yeah. Advantage ya ine edichi? Nti dagala. O boilinga weed mu sepichi. No jamu amazi like that juice. No munywa. Ubanga cleansing everything point in your body. Point of information. No, doctor, what do you want to say? Point of information to the moderator. Ugambe ina advantage wali ojinyo deko. Eye chikopo nali njinyo deko. It's medicine. Nze natuka nechisera this corona we ajira. Nerabirako agange nebagamba like osobola okunywa enjaga eyo this herbal weed ba mu bino bebafuuta nga cigarette that's another side nenga
okunywa eddagala ne muddwaliro omusawo asobola okukwa advisinga nywa ye chikopo kye. Oloza twandi badde tukwalira ki abantu abetanira enjaga okugibajjako? Nze ndowooza abavubuka bafuuwa abafuu munta. Okitegeera? I understand. Yeah. Those people are bas full moon to muka gwenjaga. Simulonji. First of all, it's air pollution. Chita. Air pollution is nyonyola abantu. Yeah. Kale kiringa gamba nti oli ayinza okufuuyira wanoonza ebyokufuuwa si byetaaga sagala nabbiwulirakubakengeremukagwa affecting my the second thing. Ekyokubiri kifaananyi kibi okuva dda nze nkuza otuuka wano batubuulidde nti nga mpulira okubuulirira ku njaga abantu aboogera ku njaga enjaga abanywi b'enjaga bakwata abantu abanywi b'enjaga bakola kino abanywi b'enjaga that means it has that bad picture image. Nenga bagisiga kifaananyi kibi sibona nti abanywa enjaga nti bakola ekyo. Katumba ha? Sibuli nti anywa enjaga nti ababwate kiba buba buzaale bwa muntu. Eri abamu kifaananyi bagaba bagundi omuloge. Nga ebireka ebyo abe byamugaana enjaga agyesibyeko waginywa afuuka ekirala. Nebaayo oli nga ye ate taginywa ng'ataakola bibi nnyo. Kye nakubadde ggamba wali nti ate aba taginywa bantu babi nnyo ng'ali ku nnomo. Kuba nakubidde enjaga byereeta mu bulamu bw'omuntu senga oba oginywa. Okitegedde? Ngozalaki polisi wejja mugete sanga bali awo balobye basunadde bakwata nga bakwata ki okitegedde nenga ebiseera ebisinga nze advice jempa wakati abasajja aba bakulu abafunisa abawala embuto bo beetaaga kibooko kuba kalina ffe tuzadde abawala beetaaga kibooko katumbooza biki bye tuyinza okola oba like abantu abo abanywa enjaga kubanga at least ne bwaba aginywa nga tali too much on it like not getting addicted biki bye tuyinza okola kubanga tuyinza anti era gy'okoma okuginywa bagamba too much of anything is always bad. Gy'okoma okuginywa ofuuka addicted. Anti byongambye nti nga weba teriiwo tosobola kukola kiddako okitegedde olwoba ofuuse addicted ne wali onaanywa n'agamba nze lwe mbasaakoze nga sirina kye nkola ntuddeawo nsobola onywamuku okuba happy. Abantu abasinga byebintu abamu tebabikozesa mbuba nti oba muze kuba happy kuba buli aginywa alina kyafuna gwe olaba nga woginywa ekwebasa oba okyasobola oginywa era ogivaako ne gwe muli oginywa olaba nga buli omu alina embeera ye sigamba onginywa oba nginywa ddi okitegeera. Negamba. Doctor, ndi back to you. Kati waza doctor bishiwe tuinzo kola. Okubanga kati nzi bagami wali ama iti nso kolo bifa. Abe tani denja gani. Wabanga tama oba jiva. Wababa chusambu. Wababa da jinyo etano. In a week. So wolo jinyo gomo oba twice. Ok. Tukul chavyo na. Nanti Uganda tulimonsi. Aba ntubakule mbeze wa febaso wa nagamba. Tewa fahimu zine nsonga. Kuba singa tuadino mkule mbeze. Aino vuna nizweli abantu ve. Eri communities za fizi mwetuva. Singe chono chiva ako. Kambo chokula bila kutusa kuna mantino oli mkulembeze wa kitundu enjaga chekola abantu okimanyi noteka ko rehabilitation center one to reporting of those cases echali koleddwa abana nokuva ku njaga bintu sibingi kiri kintu kimuchoka to sensitize them kwasomesa kibi kye kiri mu ekyo kwaba mu bakitwalanga kya gulo kya misana kyancha yenga tatadde mu njaga tasobola kubaawo adno budo businga tulifaniza feza tulimu uja kwesanga tata batona bali mu muzigo mama mu muzigo tata mu muzigo waza domana muzigo kutamba okwe fulanti nali aido aye jeko amala kuteka mna kula chaino kola at the end of the day ni naigira ko che chikole chikole kuchigamba chogedde mfunye mu mlama gwa next time next time njaka doctor muzigo kuze kunjaka tuno yo mna mambera che evide ko kubanga abana banji badoke waka kubana yo but in labor there are so many people there are so many youth bosanga kati ngabali mulu omunenga bali mabantu nga 10 nga bakera ko yo chane buziba ne bucha kisinzira ja food wali abana abamunga bamugobe waka no njagala stopping awenyini we njagala tunile next time tubere tshayogera kati bela ndi ku side yo njagala like ozabichi betu nzokola kubanga bana abana tunengeje tubamatiza amu ku kubanga church mine mbe aje tulimbe so many guys abajaje tuli abasajja but ozabichi byoinza okubanga ogamba abana abo ne baba nga list omwendo gw'abana abafuna embuta at the end of the day gwinenge eje kusobola okubanga gukendera mbade sinaba kumaliriza aina soka gamba government eta amasomero tuloke tulabe soko maize mbade cha gamba tikakata chikulu chabyo na tena abazada bafume tuli enako zino onna kuti oja kwesanga ntino abana abawala abalenza bali mu ghetto idoness eyo ne wensanga nti abaana tebalina kye bakola abaana bakera kutambula butambuzi abaana bakera kulota kutamba but singa twane government efaayo abaana ne bafuna ekyokukola they will be very busy in their communities okiraba bobera busy ngamba nti akera kukola something akera kulima akera kutunda something akera kusomero ne rete yenjaga n'embuto bijja kendeera nekireeta bino byonna kuba nti wesanga omwana
kuva kumacha paka kaunge zaliao. Katinano chimufula biza chiri echi kufuwa kunjaga. Ate kwa mwono jifuwa kwa nemutuma techi ntweche tali kuze. So idleness na wensanga singawa na mwana abadda soma. I don't know, see, Edimon of Manta name me messages. Never government. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Never you linga ye yakulira ku switch tagala kumanya Dr. Obakaba obusemba okitegera about those issues if like so kati obakaba ngo obusemba okukinonze kikulo chabyo na nkiteke eri government yaffe nabantu ababulijjo na danaba zadde benaku zinoti tufeyo nyo okubulira abana bafa abo buwala amna abo bulenzi ate babafule mikwano jawa abana singa omuzadde abatafuddeyo ku mwana we ensegenda kufa Nacho kulize mbasaba tudde kunono kwa government government yakufira kubana gwe kenyine nasoka bafa kwa kana manyi tino kaucha ngegamba bweti sikweteka kubete sikabja kusanga tino kate na kwa deso elimuli afa ateka ko vigilance ne singa bade kumasuka gabune tugetegereza au salo no gama gabulijo undo galabye mwegali nayo ngakulage eh dr malilisa ngakatone soge undo gama soka gabu just mwana Yako wabanko nkona mai nokugalawo nto kunyenja gachibi okujamwe buto chibi nabana okugezeko kwa kipinga bizefeka na feka twakole mwe chinto chisobola kutuzimba anti labayo kati nechi kisama abane mbuto temacho temachi wadde gundi kuno kisama abane mbuto chisinzira ayinza kuwa abade yebirira ne rujjamu ne abade yebirira ne rujjamu baba zadde benyine barujjamu ngache bacha agalomana ababere kusoma nayo nonese uliriza anti uliriza ulira Kakati ni wesanga nechidara, omuntu ayinza funa olubuto mmuntu. Olinga tagenda dula bili, wanga yega maze sizala, na mwechange yako nolanga aluja. Morusi na oto ba blaminga, wana alaba, na chaze ba accidentale, olina alaba na gamba. Ha, na yono chali taina chagenda kunyambo, wa muavu, rachi yeah. Mozali. Katipo na obili yao. So, remax is the same. Yeah, nze, chensigala ngamba aba wala abazadenga bato. Chibi nyo kuzala ngori mwana mtu na yeira si, chavu suavu mbulamu. Nti yo, sobola eroko. We love you so much. Patricia, that's my name. Fatia Lujia. TikTok, Instagram, Facebook, everywhere. I use Fatia Lujia. Yes, to buy the Kaya Wisdom official page, to buy the Flashlight, to buy the Point Media. Who do you have the camera? We love you so much, guys. Till next time. Nemoni at Tademu Center Mechanica, Boston.
bimanyi baba malala yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino wa awokute wafu ate wajana ko wano mulanga abatasaga zino cyano zora beza ba doctor nabamwe abarangira ko burango batya